Ate mwatumulukwe olwo kukyankalanya famire y'omukulu Bobi Wine ate kyaddaaki ab'ekibiina ekya NRM mwattu bavuddeyo ne batandika okutandika okusala ekigambo ku principal oluvannyuma olw'okuvaayo nga bagamba nti mu ggwanga eri Amerika omukulu Bobi Wine ayinayo omukyala owookubiri era nga omukyala ono yatera omubeererawo ng'ate mwattu asimbudde afulumye eggwanga erya Uganda ng'aleseeyo omukyala amanyiddwa nga Babi Kyagulanyi. Updates tuba tuyingiddewo okubanga tuzikuwa ku PROJOURN Media gwe najo sinzira na gamba video soka ngano jilaikinga ati mwatu wabomaze ologwe omupia no subscribinga no nyiga nakade okusobola okubanga tosubwa gulire lyonna nsonga za maulire na ingate maulire esawa zino busungu busungu bwerere munkambi ekibiina ekya NUP oluvannyuma ate olwaba NRM nga bakulembeddwamu eyeeyita pulezidenti w'ababbulooga omukulu Jajja Iculi okutandika okutambuza ebigambo ebitakwatagana ebyandimuleetera obuzibu era mu mbeera eyo omukulu Jajja Iculi yavuddeyo ate mwattu n'akakasa eggwanga n'agamba nti omukulu Bobi Wine ono ayina omukyala saidi za wale mu ggwanga erya Amerika era nga bulijjo ku bu Facebook live bwe batera okola yavuddeyo n'akakasa nti essaawa zino Bobi Wine tasobola kukyadi meetinga olw'ensonga nti omukulu ono akimanyi bulungi Babi mukambwe tasobola kwatagana n'ebyo ate mwattu ng'akizudde nti omukulu ayinayo akakazi akalala ebbali oba kasaidi kiiki Iculi ono nga yeeyongera otambuza ebigambo bye eby'ekisiru yavuddeyo n'agamba nti omukulu Bobi Wine omukyala gw'ayina y'ono eyaliko mu Golden Band era nga amanyiddwa nga Nabbosa Sharitah oba muyite Karitas Kario era nga kigambibwa okuba nti ono ye saidi kiiki w'omukulu Bobi Wine. Abannopo balabudde Bobi Wine ne bamugamba balabudde omukulu Iculi ne bamugamba mwaleta etteeka lya computer misuse eryetteeka lye tugenda okukozesaako ate mwattu okubanga okola kye bayita defamation oyonoona erinnya ly'omukulembeze waffe era essaawa yonna ojja kifuwa ng'okizza munda tugenda kuba tukuwa updates ezinaaba ziddiridde ku nsonga eno naye nga byonna babikoze omusajja tebalina kye bayinza mukola naye banatandika okulumba famire ye ate mwattu bajja kukakana ng'ate bo bekiridde likinga commentinga era subscribinga.